enjiri gye tubuulira Bayibuli nti Katonda bw'atu bwe yagala ensi n'okuwayo n'awaayo omwana we omu yekka bw'ati si abaana be babiri si abaana be basatu yawaayo omu yekka bw'ati kale gwe nnyabo ne ssaba batuwulira Katonda yawaayo omwana we omu yekka bw'ati amuwaayo ku lulwo ne ku lwange nga tasosoddeemu ani oba ani Mukama waffe yeebazibwe nolwekyo kkiriza Yesu eyaweebwayo ku lulwo nange akulokole mu linnya lya Yesu. Mukama yeebazibwe. Amiina. Enjiri eno gye tubuulira kyawandiikibwa mu Matayo 24:14 nti enjiri eno erimala kubuulirwa. Mukama yeebazibwe. Ekitubuuliza enjiri eno Katonda ayagala abantu bonna okulokoka era tasanyukira kufa kw'ababi. Mukama yeebazibwe. Tasanyukira kufa kw'ababi ekitubuuliza enjiri eno. Haleluya. Nolwekyo sembeza Yesu akulokola akawungeezi k'olwaleero. Enjiri eno erimala kubuulirwa wonna, enjiri eno ebuulirwa bw'erimala okubuulirwa wonna kyova olaba buli kanyomero ekusangawo oba oli awo nga tonnakirowoozaako tewakirowoozezaako oba oli awo ng'enjiri etuuse wonna wooli. Kkiriza Yesu akulokole olwaleero mu linnya lya Yesu. Abantu b'esseguku muli ba mukisa abatuwuliriza abatuwulirira ewala yonna gy'osinzira okutuwulira tegeera ekintu kimu nti Yesu akwagala era Yesu agiridde gwe akawungeezi k'olwaleero mu kifo kino mu linnya lya Yesu. Ate teweesalira musango togaa nti nze gwe oli mulogo nnyo simanya gwe oli mufumu nnyo. Apaana, waliwo akusinga okuloga, waliwo ataaloze nnyo n'okusinga ggwe bw'oloze, waliwo agenze mu masabo n'okusinga ggwe bw'ogenzeeyo. Mukama yeebazibwe. Naye Yesu bonna abalinga ggwe bonna abalinga ffe Yesu ffe be yajjirira gwe bwe yajjirira. Kkiriza Yesu olwaleero akulokole akuwa obulamu obutaggwaawo. Yesu alokola era awonya. Amawulire gano ga ssanyu ga mirembe kyova olaba tugabuulira n'essanyu tugabuulira n'emirembe. Mawulire si ga kubika. Bwe tujja okubuulira enjiri tuba tetuzze kubika, tetulina muntu yenna gwe tubikira, naye tubuulira amawulire ag'emirembe ag'obulamu obutaggwaawo, amawulire agaleeta essuubi agagaba essuubi. Abantu bangi enjiri eno ebasisinkana nga bali ku kisenge nga baweddemu amaanyi. Gwe weebuuze ku bantu bangi abalokoka bakuwa obujulizi. Buli omu ajja kubuulira, buli omu alina enjiri gye yakola etya yamusanga. Abanga obujulizi babibukaabya n'amaziga, naye Yesu yeebazibwe nti yabajjayo yonna gye yabasanga. Enjiri kyeva ebeera enjiri ey'emirembe ereeta essuubi egaba essuubi egy'abantu ku bisenge egy'abantu mu masabo ekyusa endaba y'abantu n'engeri gye bategeeramu ebintu. Kkiriza Yesu olwaleero akulokole musajja gwe mukazi gwe ampuliriza. Haleluya. Yesu asobola okukulokola teweenyooma teweesalira musango. Ndabye Yesu ng'alokola abantu bonna. Sembeza Yesu akawungeezi k'olwaleero. Ate okulokoka kyangu. Bayibuli nga nti omuntu okuweebwa obutuukirivu akkiriza na mutima gwe. Okuweebwa obutuukirivu bwe tubuulira, obutuukirivu bwe tubuulira y'enjiri eno, enjiri eno ey'obulokozi obuli mu Kristo Yesu. Kasita okkiriza n'omutima gwo nga Yesu Kristo mwana Katonda era yafa ku musaalaba, yakomererwa ku lulwo n'afa ku lulwo, Katonda n'amuzuukiza mu bafu, ogenda kuba omaze okulokoka. Omukkirize nga Mukama w'obulamu bwo ng'omulokozi w'obulamu bwo. Haleluya. Kkiriza Yesu olwaleero akulokole muganda wange. Yesu alokola era awonya. Yesu asobola okukulokola mu mitawaana egyo. Yesu asobola okukuwonya stress ezo. Mukama yeebazibwe. Yesu asobola okuwummuza n'obeera n'emirembe mu nsi naawe nga byonna tobirina ekituufu nga byonna tobifunanga naye ng'olina emirembe mu Kristo Yesu. Oba mumulowooza nti bw'olimala okufuna byonna olimala okugaggawana nga gundi gw'olaba ku TV gw'owulira ku radio mbu n'oba n'emirembe bakulimba. Emirembe giri mu Kristo Yesu ejja nnamaddala, tegiri mu ssente. Haleluya. Sembeza Yesu olwaleero akulokole. Haleluya. Emirembe tegiri mu magezi, tegiri mu ssente. Kyobola busanga baprofesa nga banywa omwenge nga balujuuju
banywa ne bafuka ne mu mpale naye nga balina amagezi era nga mu tayimu ye y'okusomesa abaana olwano omusajja yagezi wala alina amagezi Mukama yamuwa amagezi naye bw'omusanga mu kiseera ekirala oyinza ogaa nti ono si ye musomesa wange si ye profesa ansomesa ng'afuuse ekirala so amagezi gali mu Kristo Yesu amagezi agannamaddala n'emirembe egyannamaddala sembeza Yesu muganda wange akawungezi olwaleero anakuwa obulamu obutaggwaawo haleluya Yesu alokola era awonya tuddamu okukibajjukiza Mukama yeebazibwe gano amawulire g'owulira akawungezi kolwaliro esseguku wano gasinga amawulire ge wawulidde okuva ku makya gasinga amawulire g'owulidde obulamu bwo bwonna Mukama yeebazibwe kubanga galeeta bulamu bukkiriza Yesu bukkiriza ekigambo kino kye tubuulira obulamu obutaggwaawo obulamu obw'emirembe n'emirembe obulamu obuli mu Kristo Yesu bukujjira mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda obulamu sembeza Yesu akawungezi kolwaleero mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda obulamu essuubi ery'obulamu obutaggwaawo linaakuweebwa ligenda kuba naawe osobola okuva wano olwaleero ng'oli mulokole osobola okuddayo ne Yesu bwe yazze wano nga tolina Yesu olwaleero osobola okusula ne Yesu Omwana wa Katonda eyafa n'azuukira weewaawo Yesu alokola era awonya haleluya wulira Yesu bw'ayogera Matayo 24:14 n'enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna enjiri eno gye tubuulira ya bwakabaka Mukama yeebazibwe enjiri eno gye tubuulira si ya sseguku ya bwakabaka bwa Katonda si ya bwakabaka bwa Buganda si ya bwakabaka bw'e Bunyolo si ya bwakabaka bw'e Bungereza Mukama yeebazibwe njiri ya bwakabaka bwa Katonda obwo amawanga nga bwe galina obwakabaka obw'omu nsi obwakabaka obw'akaseera obutabeerera n'eggulu lirina obwakabaka obubeerera obwakabaka bwa Katonda bukola butya bubeerera emirembe n'emirembe Mukama yeebazibwe osobola okuyingira obwakabaka obwo Mukama yeebazibwe enjiri eno esobola okukulemberamu okuyingira obwakabaka bwa Katonda obubeerera Mukama yeebazibwe sembeza Yesu akawungezi kolwaleero sembeza Yesu akuyambe oyinza okuba oli mu bwakabaka bwa ssente oyinza okuba oli mu bwakabaka bwa bulamu buno obuggwaawo oyinza okuba oli mu bwakabaka bwa bulamu Mukama yeebazibwe obwakabaka bw'obulamu bulungi naye abantu beebaka ne bafiira mu tulo obwakabaka obwo tebubataasa kubanga si bwa lubeerera bwakaseera buseera naye obwakabaka bwa Katonda bwa lubeerera enjiri eno ya bwakabaka bwa Katonda Yesu yennyini agambye nti enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna Mukama yeebazibwe olaba kati nga maama ono wamama mubadde wabuuliddwa ku njiri olaba bw'ofunye omukisa ogubuulirwa enjiri enjiri eno eribuulirwa abookya kasooli awo mubadde mwabuuliddwa ku njiri oyinza okuba tonnabuulirwa ku njiri Mukama yeebazibwe oyinza okuba owulidde amawulire bakugambe bino na bino Mukama yeebazibwe wasembyeyo okuwulira maalo asulawo tasulawo naye ffe tukuleetedde amawulire ag'essuubi amawulire ag'obulamu obutaggwaawo amawulire ag'obwakabaka bwa Katonda enjiri eno eribuulirwa wonna Mukama yeebazibwe eribuulirwa abantu bonna abalogo abafumu ababbi abayaaye bamalaaya abenzi buli kinsi muntu ali mu nsi muno Mukama yeebazibwe bonna bajja kuwulira era Yesu yavaga nti mugende mu nsi zonna Mukama yeebazibwe mu nsi zonna nga tatalizza sseguku olwayo tuli ku mukaaga wano esseguku mu nsi zonna n'esseguku ali kitundu ku nsi zonna Yesu ze yatugaagira ogenda okubuuliramu enjiri Mukama yeebazibwe haleluya nyine musi oyinza okuba kati essaawa zino wayitawo omulogo wano ava mu ssabo lyo wali waggulu ava ku samirani ne beyalagudde emisana Mukama yeebazibwe naye enjiri eno emubuulirwa akawungezi ku lwaleero kubanga Katonda tasosola mu baana b'abantu Mukama yeebazibwe enjiri eno eribuulirwa student kulikayo naye walokoka
Mukama yeebazibwe. Enjiri eno eribuulirwa mu nsi zonna, amawanga gonna, obwa enkomerero n'eryoka etuuka. Mukama yeebazibwe. Nolwekyo enkomerero egenda kutuuka nga obuuliddwa enjiri. Tewali agenda kwekwasa nti saabuulirwa njiri. Sisuubirayo muntu aligenda mu ggulu, sisuubirayo muntu agenda kufa nga tabuulirwanga njiri. Bonna bajja kuwulira. Mukama yeebazibwe. Ne jjajjawe yafa nga talogose. Waliwo abaamubuulira enjiri ab'omu mulembe gwe, waliwo abakadde abaamubuulira enjiri. Haleluya. So tewali muntu agenda kwekwasa nti teyabuulirwa njiri. Omanyize bwe ndifa Yesu ndimuga nti saafuna mukisa gubuulirwa njiri. Mukama yeebazibwe. Amiina. Haleluya. Togenda kuga nti wabuulirwa njiri. Egambi ne jjajjawo yabuulirwa enjiri. Bakadde banne bamubuuliranga enjiri n'abayisaamu amaaso. Nolwekyo okkiriza Yesu, kubanga yagamba nti enjiri eno erimala kubuulirwa mu mawanga gonna. Owuliyogedde mu nsi zonna. Oyogedde ensonga. Okiwulidde. Yesu enkomerero n'eryoka ekola etya? N'eryoka etuuka. Mukama yeebazibwe. Abali mu takisi babuulirwa enjiri. Baddeyifa ba takisi babuulirwa enjiri. Kondakita enjiri bakoze batya? Bagiwulidde. Mukama yeebazibwe. Amiina. Mukama akuwa omukisa. Ba DCs babuuliddwa enjiri, ba MPs babuuliddwa enjiri, ba ministers babuuliddwa enjiri. Mukama yeebazibwe. Bakabaka b'ensi babuuliddwa enjiri. Kakati olyekwasa ki? Baana bange, oligenda mu muliro nga gwe weesaliddewo okugenda mu muliro. Mukama yeebazibwe. Olizikirizibwa okuzikirizibwa okw'olubeerera nga gwe weesaliddewo okuzikirira. Naye nkuwagabuwa, olina omukisa. Omukisa gukyaliwo okukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Haleluya. Amiina. Abali mu katale awo tubaagala nnyo, abasiika ebyokulya ebyenjawulo, Mukama abawe omukisa. Tubasabira omukisa. Era Katonda yagamba nti anawanga omukisa emirimu gy'emikono gyabwe. Buli alina kyakolese gukuwano, Mukama akuwa omukisa, kubanga kirungi okukola bwe tubeera mu nsi. Bayibuli egamba nti Katonda yagaggawaza. Mukama yatuwa amaanyi okukola obugagga. Olunyala Yesu Kristo mwana Katonda. Naye ng'okola obugagga, Mukama yeebazibwe, ng'opulaninga byonna, ng'okola byonna by'okola, weebuze ekibuuzo kimu. Bw'ova mu nsi eno mwe bakolera ssente, bw'ova mu nsi eno mwe batetenkanyiza, mwe bayiyiza, mwe balafuubanira, mwe babonaabonera, mwe batawaanira, olagawa? Mukama yeebazibwe. Ofiira mwani? Mukama yeebazibwe. Pasipoti yo. Haleluya. Pasipoti ekuyingiza eggulu, okusikira obwakabaka bwa Katonda obw'olubeerera obulamu butaggwaawo, ogirina? Mukama yeebazibwe. Era gw'atalokoka oli mwana waani? Mukama yeebazibwe. Haleluya. Bayibuli egamba nti bonna abaamusembeza baaweebwa obuyinza okufuga abaana ba Katonda. Wasembezaani? Weesigaani? Ani gw'oli naye? Yesu oyinza okuba olina be weesiga. Ani aliwo ku lulwo? Kubanga abantu beesiga ebintu bingi mu nsi. Era buli muntu bumubuuza gy'agamba nti waliwo abeesiga bajjajjaabwe, waliwo abeesiga bassengaabwe. Mukama yeebazibwe. Waliwo omuntu nga sitaani yamusiba, n'amufukira n'okumufukira. Mukama yeebazibwe. Waliwo akugaa nti neesiga bassenga nga abaafa, naye bassenga abo beweesiga baafa tebaliiwo. Bassenga abo abaafa, bajjajja abo abaafa obeesiga otya nga nabo baafa? Mukama yeebazibwe. Haleluya. Sitaani yakulimbalimba n'akulinnya ne ku mutwe. Mukama yeebazibwe. Waliwo agamba nze neesiga ddiini yange, nina eddiini yange, omanyi nina eddiini gye nsaba. Amiina. Mukama yeebazibwe. Naye eddiini yo, Mukama yeebazibwe, bw'eba tekuwa bulokozi nga mu yo temuli bulokozi, lwaki ogyesiga? Mukama yeebazibwe. Bw'omala okitegeera nti obulokozi buli mu Kristo Yesu gwe tubuulira, lwaki tokkiriza Yesu n'olokoka? Mukama yeebazibwe. Yesu Kristo alokolera awonya, ye mulokozi, era obulokozi buli mu ye. Haleluya. Sembeza Yesu. Akawungeezi k'olwaliro, abavubuka abato, abasajja n'abakazi, bamama ne bataata, Yesu abaagala. Abakaddiye, Yesu tasosola mu myaka. Haleluya. Ate eggulu liyingiramu baalokoka, abalina Yesu, abakkiriza Yesu ng'omulokozi waabwe. Ne bw'ofa ng'owaggadde ennyo, Mukama yeebazibwe, ne bw'ofiira myaka 10, 15, 20, nga tofiiridde mu Yesu, nga tewakkiriza Yesu, byonna bya bwereere.
emyaka gikusaze gyonna gy'omaze mu nsi. Mazima. Kitalo. Lwaki okkiriza obulamu okugusala? Lwaki okkiriza emyaka gy'omaze mu nsi? Katonda akusaasidde okyali mulamu. Abantu bafudde. Mukama yebazibwe. Abakungu bafa. Bakabaka bafa. Mukama yebazibwe. Gwe nalooga oli mulamu terinakumanyi. Terinamanyi gy'osula. Naye Katonda akusaasidde. Mukama yebazibwe. Oli mulamu. Mukama akulinako pulaani. Mukama tayagala ofiire mu bubi. Tayagala ofiire mu bibi byo. Akulinako ensonga. Kkiriza Yesu olwaleero. Akulokole. Haleluya. Enjiri eno ebuulirwa olwaleero. Ebuulirwa eri abantu bonna. Ebuulirwa eri bamalaaya, eri ababbi, eri abatemu, abassi, abali b'enguzi. Mukama yeebazibwe. Enkomerero eryoke etuuke ng'owulidde enjiri. Haleluya. Sembeza Yesu olwaleero. Tokkiriza kulindibwa nsi. Tokkiriza kumalibwamu bintu bya nsi. Tokkiriza kumalibwamu na nsi. Ensi ekoma. Ensi ejja kuggwaawo. Mukama yebazibwe. Buli ekikuwagaawaga, buli ekikuwoomera, buli ekikunyumira, ebyo byonna bya nsi. Ebyo byonna bijja kuggwaawo. Ate tewali agenda nabyo. Mukama yebazibwe. Naye obulamu buteeketeeke. Obulamu babuteekerateekera wano ku nsi. Obulamu bwo buteeseteese otya? Haleluya. Tuli wano okukulabula akawungeezi k'olwaleero. Tuli wano okukubuulira amawulire ag'emirembe. Amawulire ag'obulamu obutaggwaawo. Sembeza Yesu olwaleero. Mwana naze gwampuliriza. Maama gwampuliriza, taata gwampuliriza. Walokoka. Mukama yebazibwe. Abatulaba ku mikutu gyonna, abatulaba ku mitimbagano byonna gye musinzira okutulaba. Walokoka. Sheeka Yesu akwagala. Ova okukola naye walokoka. Yesu akwagala. Tasosola mu baana b'abantu. Mukama yebazibwe. Sembeza Yesu olwaleero. Mulokole. Bakyala mmwe abatutunuulidde, abatulaba Yesu abaagala. Abeetaaga. Baana mmwe mwenna abatuwuliriza, abali mu mobile money awo, abatunda ebyamasannyalaze awo, Yesu abaagala. Mukama yeebazibwe. Kankubulire tewali akulowoozaako okusinga Katonda. Mukama yeebazibwe. Era bw'oba onoonya okwagala kwa Katonda mu bulamu bwo, kutunuulirire mu Kristo Yesu. Kuli mu Yesu. Buli ayagala okumanya Katonda bw'akwagala. Mukama yeebazibwe. Buli ayagala okulaba okwagala kuno kwe tuwogerako, kwe tubuulira okuli mu Katonda, yakuteeka mu Kristo Yesu. Bayibuli ega nti bw'ati bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we. Musajja gwandaba, musajja gwagenda mpeza. Katonda bwe yakwagala yawaayo omwana we omu yekka bw'ati, Yesu Kristo. Akufiirire. Mukama yeebazibwe. Tewali akwagala kusinga Katonda. Mukama yeebazibwe. Tewali n'ayina kwagala kutuuka ku kwagala Katonda kwe yatwagala n'awaayo omwana we omuyekka bw'ati. Sembeza Yesu olwaleero. Mukkirize leero. Akulokole. Haleluya. Yesu alokolera awonya. Mukama yeebazibwe. Kyolaba Sitaani tayagala kwogera ku linnya lya Yesu. Mukama yeebazibwe. Kyolaba Sitaani munyiivu era anyiiga nnyo bw'awulira awajja aboogera ku Yesu. Kubanga Yesu ye mununuzi. Yesu ye mulokozi. Yesu yalokola abantu nga bwe bafaanana, nga bwe baakula. Mukama yeebazibwe. Yesu yajja abantu ku ziro n'abayimusa abanyoomebwa abatasaana. Ensi beerowooza nga bwe tebakyasaana. Mukama yeebazibwe. Ye Yesu akola atya? Abaagala. Mukama yeebazibwe. Sitaani yajja kubba, kutta na kuzikiriza. Obutemu oyo. Ate engeri nnyingi Sitaani zabbamu abantu. Mukama yeebazibwe. Oyinza okubeera awo ng'olowooza nti bigenda kukoma awo. Mukama yeebazibwe. Sitaani bw'aba yakutandikako akakasa nti akuzikiriza, taweera, takkakkana, bitandika mpola mpola. Oyinza okuyita ebyolusaago. Mukama yeebazibwe. Oyinza okulowooza nti onywa bunywa sigala, naye nga sigala gw'onywa yali kutta. Sitaani yateekateeka nti mu sigala mwali kuzikiririza. Mukama yeebazibwe. Otandikiriza mpola. Amiina. Haleluya. Otandika ne kasigala kamu. Olwaleero onywa sitiikiriza sigala 10. Amawuggwe gonna.
sitaani agalidde agamazeewo mazima mukama yeebazibwe amiina sitaani yajja kubba kutta nakuzikiriza ffe tukulabula mukama yeebazibwe kubanga tumanyi obulabe bwa sitaani weewaawo katonda yeebazibwe katonda amanyi obulabe bwa sitaani eri abantu ensonga lwaki yawaayo omwana we omu yekka yesu mazima atufiirire atulokole olokoka ddi muganda wange abavubukamu abagenda yesu abaagala temufanga temulokose mazima sembeza yesu olwaleero sembeza leero mukama yeebazibwe amiina amiina olyendeguza paka ddi mazima olyetunda paka ddi mazima oliroga banno paka ddi mazima oyagala kufiira mu bulogo mazima oyagala kufiira mu bufumu eyo weebuuze mukama yeebazibwe abasamize bakwavuwazizza mazima buli kasente bakakututteko mukama yeebazibwe obulamu bwongera kwonooneka oyongera kusiraana lwaki todduka sitaani mudduka omutemu oyo sitaani badduka mudduke aleluya sitaani bamuwangulira mu yesu wewokka mukama yeebazibwe gwe tolina maanyi gawangula sitaani mazima mukama yeebazibwe jangu eri yesu kristo yatuwanguza yemaanyi gaffe aleluya lwaki obonaabona n'ensi aleluya lwaki okkiriza okusibibwa lwaki okkiriza okubeera mu busibe okubeera nga abasenga abo ne bajjajjaabo mukama yeebazibwe ng'olina omukisa kubanga okyali mulamu aleluya kkiriza yesu akulokole kkiriza yesu akutaase musembeze aleluya kkiriza yesu gw'oba osooka okulokoka mu kika kyewammwe kkiriza gw'oba osooka okuwangula obusibe bwewammwe ennaku yewammwe amaziga gewammwe endwadde z'ekika endwadde zewammwe nawe zakutandikako zatandika mpola mpola ngera bwe zatandika kusengawo oli eyafa kujjajjawo oli eyafa obusungu mbu bwakika embeera zezimu jjajjawo zeyayitamu nesengawo naawe zoyitamu mazima mukama yeebazibwe owooza kimu ffe waffe bwe tutyo omanyi ffe famire yaffe twefaanana tatulakuliza abaana abasajja batulekawo osobola okufaanana yesu n'ova mu kufaanana yewa n'ova mu buzaalirwana bwewammwe weewaawo kkiriza yesu osembeze leero aleluya weewaawo tokkiriza kubeera mwana wa sitaani sitaani asobola okukwezza dduka ejjogolye nga bwe tufuulwa abaana ba katonda okuyita mu kristo yesu mukama yeebazibwe ne sitaani asobola okufuula abantu abaana be mukama yeebazibwe bwe weebuuze bweba toli mulokole bweba toli mu kristo yesu oli mwana waani mazima weebuuze oli mwana waani weebuuza kibuuzo kubanga yesu atufuula okubeera abaana ba katonda bwetulokoka bayibuli egamba bonna bamusembeza baweebwa obuyinza okufuuka abaana ba katonda mukama yeebazibwe aleluya ekitegeeza nti bw'otakkiriza yesu kukufuula mwana wa katonda sitaani naye alina obuyinza okukufuula omwana we era buli awulira ebigambo bino buli awulira enjiri eno n'otakkiriza njiri eno notakkiriza bigambo bino mukama yeebazibwe kitegeeza waliwo ekikugaana okukkiriza waliwo ekyatuula mu ggwe waliwo ekikulemesa ekikugamba apaana wamma tokkiriza sitaani oyo waliwo ekikugamba mu ggwe toli wa katonda ekyo ekikugamba mu ggwe toli wa katonda wamma bakidduka buddusi noga gwe sitaani tontondangako ekisooka sitaani oli wakufa oli wakuzikirizibwa mukama yeebazibwe bayibuli nti sitaani alisuulibwa mu bunnya obutakoma obwaka n'omuliro mukama yeebazibwe kati sitaani yasalirwa omusango omuntu eyasalirwa omusango nga talisonyiyibwa mukama yeebazibwe tekyalina mukisa gwenenya eri katonda yayonoona lwaki akulimbalimba lwaki okkiriza okuzikirira ne sitaani omutemu oyo aleluya bayibuli nti ekitaayi w'abalimba okuva ku ntandikwa mulimba aleluya tokkiriza kubeera mu nsi ng'oli mwana wa sitaani aleluya sembeza yesu olwaleero akulokole kama yebazibwe tolina ngeri gyojja kwewala kubeera mwana wa sitaani era sitaani adde eri n'akuba engalo kama yebazibwe ng'akulaba omukolera buliya yesu bwe yagamba abasajja bano yesu yagamba abasajja bano abawandiisi n'abafalisaayo mukama yebazibwe bano abawandiisi mu bayibuli bakiikirira bannaddiini mukama yebazibwe abannaddiini baaliyo emyaka gyonna era yesu yagenda okujja mu nsi ng'abannaddiini weebali bali mu maddiini
n'amadini gaabwe era bano basajja n'abakazi abasinga okulwanyisa ennyo Yesu okuwakana ennyo Yesu Mukama yeebazibwe wuya Yesu gw'agamba era ng'omwana bwe yayimba tuli wano okubuusa abantu Mukama yeebazibwe Yesu ali muffe okulokola abantu Wow. Bayibuli egamba mu Bikolwa by'Abatume essula 10:38 nti awo Yesu Kristo Munnazaaleesi Katonda bwe yamufukaako amafuta amaanyi n'Omwoyo Omutukuvu n'atambula nga mbu ng'akola bulungi abantu ng'awonyanga abo bonna abajogebwa nga Sitaani Mukama yeebazibwe Sitaani kuva dda ng'ajooga Sitaani kuva dda mujozi era oba oyagala oba toyagala bw'oba tolokokanga okyali mu jjogo lya Sitaani ajja kujooga naawe ku ka bizinesi ko naawe ku kalimu ko wookola omukulu akujooga Sitaani kyayagala kyakola mu bulamu bwo bw'oba okyali mu ngalo za Sitaani mu mikono gya Sitaani kyayagala kyakola Mukama yeebazibwe ova wano ne bawulira ova wano ne bawulira nti yagudde wano nga mulamu Mukama yeebazibwe naye nga nteeka nga kuteesa kwa Sitaani nga fujjo lya Sitaani akukozeeko effujjo Mukama yeebazibwe tosobola kwewala kuddu bwa Sitaani okujjako ng'okkiriza Yesu kw'omulokozi wo yeyeka Haleluya sembeza Yesu akulokole Haleluya bano abasajja Yesu bwe yabagamba Yokaana 8:41 yabagamba nti mmwe mukola emirimu gya kitammwe Mukama yeebazibwe Haleluya okola mirimu gyani mu nsi weebuuze ekyo tekibuuzo kikulu buli muntu weebuuze mu nsi muno mw'oli mu nsi muno Katonda mwakyakusaasidde okubanga mw'oli okola mirimu gyani mazima Mukama yeebazibwe okolerani okola mirimu gya kitaawaani Mukama yeebazibwe bano abasajja n'abakazi Yesu yabatunuulira Yesu yabeekaliriza yagabasimba nga tabatidde namwe ne bagamba mwe mukola emirimu gya kitammwe Mukama yeebazibwe okola mirimu gyani weebuuze maama mpuliriza mwannyinaze okola mirimu gyani eyo gy'ogenda okola mirimu gyani mu nsi muno okola mirimu gyani Mukama yeebazibwe mu ofiisi awo w'okolera w'otuula okola mirimu gyani Mukama yeebazibwe Haleluya ate Sitaani bw'oba tolokokanga amakinga sure akakasa nti akozesa emirimu gye ne bw'oba gentleman ne bw'oba oyambala bulungi ne bw'oba oli profesa ne bw'oba oli mukulembeze ne bw'oba oli kabaka nga toli mu Kristo Yesu nga tewasalawo kugondera Yesu n'okukkiriza ng'omulokozi wo era ssebo weekanga okoze emirimu gya Sitaani lwampaka Mukama yeebazibwe Yesu wuuno abagamba nti mwe mukola emirimu gya kitammwe bano nno baali balooza nti ndowooza Yesu abagamba nti bakola emirimu gya Katonda yatonda eggulu n'ensi Mukama yeebazibwe Haleluya mwe mukola emirimu gya kitammwe ne bamugamba nti ffe tetuli baana beebolereze Mukama yeebazibwe wulira abasajja bamugamba nti ffe tetuli baana beebolereze Haleluya ne bamugamba nti ffe tetuli baana beebolereze tulina kitaffe omu ye Katonda Mukama yeebazibwe era buli muntu yenna alowooza bw'atyo nga naawe kwolowooza nga naye bwewandizeemu Yesu Mukama yeebazibwe Haleluya abasajja bamugamba nti ffe tetuli baana beebolereze kiki kyoyogerayoko what are you talking about ffe tulina kitaffe omu ye Katonda era buli muntu amanyi alina kitaawe omu ye Katonda Mukama yeebazibwe Haleluya naye obeera otya ne kitaawe omu era nga ye Katonda nga wagaana okukkiriza omwana we Yesu Kristo eyajja okulokola gwe yali yabula gw'atambulira mu kubula Mukama yeebazibwe Haleluya
wandibanga oli mwana mwebolereze mu maaso g'eggulu wandibanga eggulu likutunulira ng'omwana omwebolereze aleluya wandibanga wetunulira ng'omwana wa katonda kubanga katonda yakera enkya n'akutonda naye nga mu maaso g'eggulu toli mwana wa katonda okutuusa ng'okkiriza yesu kristo okuba omulokozi wo naye eka weebuuza ekibuuzo ekyo weebuuze nti oli mwana waani mu nsi muno era omuntu afuuka atya omwana wa katonda omuntu abeera atya omwana wa katonda obanga okubeera omwana wa katonda kisinga ebintu byonna weebuuza ekibuuzo ofuuka otya omwana wa katonda mukama yeebazibwe aleluya mukama yeebazibwe abasajja bulira ffe tetuli baana beekolereze olwanamu ebbiri yesu n'abagamba nti singa katonda ye kitammwe mukama yeebazibwe namu bbiri yesu n'abagamba nti singa katonda ye kitammwe mwandijjagadde nze kubanga nava eri katonda nenjija so sajja ewange nzekka naye oyo eyantuma mukama yeebazibwe bano baali beeyita baana ba katonda bano baali beewolereza mukama yeebazibwe omanyize ffe twategeera nnyo katonda ekisooka tulina n'eddiini zaffe mwe tukulidde bakitaffe ne bannyaffe mwe baatuzaalira naffe katonda ye kitaffe mukama yeebazibwe yesu n'abagamba nti singa katonda ye kitammwe mwandijjagadde yeebazibwe era n'enjiri erimu engeri y'emisumaali n'amafumu waliwo enjiri ezibuwala okubuulira naye ng'ate kigambo kya katonda kyawandiikibwa ate nga ge mazima galina okubuulirwa yesu n'abagamba nti singa katonda ye kitammwe mwandinjagadde nze katonda baba ye kitaawo toyinza kwewala kwagala yesu nakumukkiriza kuba mulokozi wo kitegeeza nti era buli ayagala katonda okuba kitaawe okubeera omwana wa katonda asalawo okukkiriza yesu okuba omulokozi we aleluya yesu n'abagamba nti singa katonda ye kitammwe mwandinjagadde nze kubanga nava eri katonda nenjija so sajja ku lwange nzekka naye oyo eyantuma mukama yeebazibwe mukama yeebazibwe bw'oba tosobodde kukkiriza yesu kristo nga mwana wa katonda era yatumibwa katonda ogamba otya nti katonda ye kitaawo mukama yeebazibwe olwaleero okkiriza katonda afuuke kitaawo okuyita mu kristo yesu aleluya sembeza yesu amina muganda bange aleluya togambe buganda nti katonda ye kitaffe omanyi naffe katonda ye kitaffe apaana buli muntu yina kimukakatako okukkiriza yesu okuba omulokozi we alyoka afuuke kitaawe amina neyaza muganda wange Henry Mayanja webale kwagala yesu aleluya so katonda bw'aba ye kitaawo oteekeddwa okukkiriza yesu okuba omulokozi wo kikakatako aleluya amina yesu abasajja bano teyabatya nga naffe bwe twekangamiriza mu linnya lya yesu omanyi bw'otya ensi bw'otya abantu tosobola kulokola bantu tosobola kuyamba bantu mukama yeebazibwe bayibuli kyeva egamba nti gwani n'okutya n'otya abantu abafa ne bavunda ne baggwawo mukama yeebazibwe aleluya omuntu obanga omubuulira mazima naddala ng'omubuulira mazima ga bwa katonda tomutyanga kubanga oyo gwatya ajja kufa enkya si walubeerera amazima mukama yeebazibwe olwanamu esatu yesu n'abagamba nti kiki ekibalobedde okutegeera enjogera yange mukama yeebazibwe kiki ekikulobera okutegeera ekigambo kino okutegeera enjiri eno bw'ataba sitaani kiki ekikulobera bw'abanga sitaani tayagala kuzikirira naawe mugende mwenna mu geyeena kiki ekikulobera okukkiriza enjiri eno kyekikubuulira kyekikugaana mukama yeebazibwe lwaki ogeraageranya ekigambo kya katonda ne bukatonda buli obutono obw'omusamize mukama yeebazibwe bw'abanga sitaani takuwalana bw'abanga sitaani si ye mulabewo mukama yeebazibwe kiki ekikulobera okutegeera ekigambo kya katonda kino kyetubuulira mukama yeebazibwe bw'abanga sitaani akwagaliza era nga mukwano gwo kiki ekikulobera okutegeera ekigambo kino kyetubuulira ate nga kigambo kya bulamu butaggwaawo muganda nge kiruka sitaani sembeza yesu kristo omwana katonda omulamu alokole omwoyo wo nange nkubuuza nga yesu bwe yabuuza abasajja bano bano abasajja baali bamanyi nga basoma theology my God
nga bamanyi ebitabo ebyawandiikibwa babisoma ebitabo baabibikula baabisoma ne batikkirwa naye nga tebaagala kukkiriza Yesu kuba mulokozi waabwe. Okusoma ebitabo buli kimu n'okitegeera byonna bya bwereere bwogaana okukkiriza Yesu okuba omulokozi wo. Aleluya. Olwanamu esatu Yesu abagamba nti kiki ekibalobedde okutegeera enjogera yange, kubanga temuyinza kuwulira kigambo kyange. Yesu yabalabanga abasajja bagaanyi nabana abakazi, Mukama yeebazibwe, nga bakalubye bagaanyi okuwulira ekigambo kye. Mukama yeebazibwe. Bw'abanga Sitaani takwefunyiridde kukutwala mu geyeena, kukutuusa kufa nga tolokose, lwaki ogaana okuwulira ekigambo kya Katonda? mazima ddala. Mukama yeebazibwe. Ndeebuuze, kiki ekikugaana okukkiriza amawulire gano, ekikulimu ekyo, okukkiriza enjiri eno ey'obwakabaka? Enjiri eno eyogera ku bulamu obutaggwaawo. Mukama yeebazibwe. mazima Uganda yandibanga Sitaani yakwefunyirira, yandibanga Sitaani ayagala kukuzikiriza, yandibanga Sitaani ayagala ofiire, ayagala ozikiriye naye mu bubi bwo. Amazima Mukama yeebazibwe. Yandibanga Sitaani ayagala kukugatta ku oli Yuda eyalya mu Yesu olukwe, eyalya mu Mukama waffe olukwe, ate n'atendenya nakwenenya, newankubadde nga ekiseera ekyokwenenya kyaliwo. Mukama yeebazibwe. Naye gwe olina omukisa olwaleero kozesa akaseera kano weenenye. Weenenye otya? Weenenyeza mu Kristo Yesu ng'omukkiriza okuba omulokozi wo. Aleluya. Kiki ekikulobedde okuwulira enjiri? Mukama yeebazibwe. Kiki ekikyakuganya okulokoka? Kiki ky'obala ennyo mu nsi ng'atojja kufa? Mukama yeebazibwe. Aleluya. Sembeza Yesu olwaleero akulokole. Yesu n'abaga nti kubanga temuyinza kuwulira kigambo kyange. Aleluya. Olwanamu ennya mwe muli ba kitammwe Sitaani. Yesu akomekereza abawaddeyo eri Sitaani mwobutawulira kigambo kya Katonda, mwobutawulira kigambo kino kye tuwulira, mwokwekanya ekigambo kino, ekyo ekikwekanyisa ekigambo kino mu mutima gwo. Sitaani awedde emirimu. Mukama yeebazibwe. Bano abasajja baali tebamanyangako nti bakitaabwe Sitaani. Mukama yeebazibwe. Bano abakazi abali bawakana ne Yesu, abali beefuna nti bamanyi nnyo ebyawandiikibwa, basoma nnyo Bayibuli, baali tebamanyangako nti bawakana kubanga Sitaani yabazaala dda, Sitaani yabayita dda abaana be. Mukama yeebazibwe. Aleluya. So wandibanga tonnalokoka, wandibanga weesamba ekigambo kino, weesamba enjiri eno, weesamba amawulire gano ag'obulokozi, kubanga Sitaani yakuteeka mu nkwawa ze, yakuteeka mu mikono gye, oli mu mikono gya Sitaani gwe tomanyi. Mukama yeebazibwe. Aleluya. Yesu abaga nti mwe muli baana ba kitammwe Sitaani. Mukama yeebazibwe. Bano lwe bategeera nti bulijjo babadde baana ba Sitaani, Sitaani asobola okukuzaala bw'otakkiriza Yesu kuba mulokozi wo. Mukama yeebazibwe. Sitaani asobola okukwefunira n'akukola byonna nga mutabani we era muwala we. asobola okufunza abaana b'omuwala we banywa enjaga wano, abaana b'abakazi n'abasajja, abaana abaakera enkya ne bazaalwa. Mukama yeebazibwe. gwewateekamu school fees, wateekamu school fees n'omusomesa nako. mazima ddala. Mukama yeebazibwe. Atandikiriza mpola mpola ebiragalalagala, ekivaamu kugwa ddalu, awenga mpola mpola ekivaamu n'agendera ddala. Sitaani amuzadde olwafuuse mwana wa Sitaani. Mukama yeebazibwe. So Sitaani asobola okukuzaala n'akufuula buli kyayagala. Tokkiriza kuzaalibwa Sitaani. Oli mwana waani weebuuze. Olwaleero oyambala bulungi, ng'okyalimu n'akandastanding. Mukama yeebazibwe. Okyategeera bulungi nnyo, otambula n'ova ewuweeka, n'ojja n'okola n'otetenkanyiza abaana bo n'oyiyiza abaana bo, naye oli mwana waani? Mukama yeebazibwe. Oyinza okuba nga byonna by'okola obikola naye nga Sitaani yakwefunza. Mukama yeebazibwe. Aleluya. Sembeza Yesu akawungeezi kolwaleero. Olukolwe. Amiina. Olukolwe mwana gwe. Lwaki tokkiriza kulokolwa? Musajja gwe, mukazi gwe. Lwaki tokkiriza Katonda n'akuzaala n'obeera mu nsi buno ng'oli mu buzaale bwa Katonda, naawe n'ofuuka omwana wa Katonda? Kiri mu Sitaani okulokoka. Mukama yeebazibwe. Sembeza Yesu olwaleero akulokole. Mwe muli baana ba kitammwe Sitaani, era mwagala okukola okwegomba kwa kitammwe. Mukama yeebazibwe. Buli lw'obeera omwana wa Sitaani era okola okwegomba
kwegomba kuli buli kibi kyokola tekiri mu kwegombako waliwo eyegombera mu ggwe ye sitaani omubi yensonga lwaki nawe ye sitaani akozesa abantu ebibi weegomba okuloga weegomba okugenda mu buli ssabo weegomba okuloga buli muntu gw'olaba akulabikira bubi mukama yeebazibwe wajjula obulogo sitaani yakujjuza obulogo watandikiriza mpola okuloga kati onaatera kukola kasaboko waka onaatera kufuuka jjajja naawe asawula abantu naye nga wasooka kulagula nawe wasooka kusawulwa mukama yeebazibwe sitaani yajja kubba kutta na kuzikiriza kati akufudde omwana we mukama yeebazibwe tokkiriza kubeera mu nsi ng'oli mwana wa sitaani aleluya era mu nnyiriri zino ne mu kyawandiikibwa kino mwetutegerera nti osobola okubeera mu nsi nga sitaani yakuzaala nga yakwezza newankubadde wazaalibwa maama ne taata mukama yeebazibwe sembeza yesu olwaleero sitaani asobola okuzaala ne bwoba profesa sitaani asobola okuzaala ne bwoba nga gwe kyeyamaani w'ekyalo nga gwe okulira ekyalo mukama yeebazibwe sembeza yesu mukama yeebazibwe mwe muli bakitammwe sitaani era mwagala okukola okwegomba kwa kitammwe mukama yeebazibwe abantu batta bannaabwe kubanga mu bo mulimu okwegomba kwa sitaani sitaani yeegomba kutta bantu sitaani yeegomba kulyetingawo njawukana mu bantu na bukyayi mu bantu mukama yeebazibwe kati buli lwobeera omwana wa sitaani ogenda kukola kwegomba kwa sitaani tolina ngejjo ojja kwewala kwenda tolina ngejjo ojja kwewala kukola bwamalaaya mukama yeebazibwe tolina ngejjo ojja kwewala kuloga banno kugenda mu masabo kubanga sitaani yakuwasa kubanga sitaani yakuzaala ate nawe nokkiriza akuzaale era mugwe mulimu okwegomba kwa kitaawo oyo mubi mukama yeebazibwe kati okwegomba kwa sitaani osobola kukuddukira mu yesu mukama yeebazibwe osobola kukuwonera mu yesu era buli kyokola si gwe okikola naye sitaani yakikola abantu bo bakyawa ggwe balowooza nti gwe obikola naye sitaani yakuwasa yabikolera mu ggwe mukama yeebazibwe yesu yeebazibwe sitaani omuwona otya muwala gwe mukazi gwe musajja gwe muvubuka gwe mukama yeebazibwe onaawona otya okwegomba kwa sitaani okw'okunywa enjaga mukama yeebazibwe oneewala otya okunywa enjaga nga bavubuka banno mukama yeebazibwe oneewala otya okwonoonebwa okuyaayuka mukama yeebazibwe okubeera mu nsi ng'oli kintuntu oli awo mu nsi eno ejjudde obubi mu mulembe guno omubi mukama yeebazibwe kkiriza yesu lwalira akulokole kkiriza yesu lwalira akuyambe osobola okubeera mu nsi mu myaka egyo emito gy'okyalimu naye ng'oli muvubuka wa buvunaanyizibwa oli muwala wa buvunaanyizibwa nga bakwesimisa nga buli omu akwegomba nga bali omwana oyo yategeera katonda ayagala katonda bambi omwana oyo tabadde nga baganda be mukama yeebazibwe osobola okwawukana ku bantu abalala bonna kwakonna abayonooneka ewammwe mukama yeebazibwe kkiriza yesu olwaleero akulokole aleluya mukama yeebazibwe kkiriza yesu olwaleero akulokole mukama yeebazibwe sembeza yesu akawungezi kaleero owona okukola okwegomba kwa sitaani mukama yeebazibwe kyova olaba nti buli lwolokoka sitaani n'emizimu gye babeera mu nnaku ey'ekitalo aleluya sitaani aba akufiiriddwa naye ng'ate eggulu likufunye aleluya bayibuli ga nti omuntu omubumu bw'ati bw'alokoka bamalayika ba katonda bakola embaga mu ggulu lwaki bakola embaga kubanga kya muwendo mungi nnyo omwoyo gw'omuntu omu okulokoka mukama yeebazibwe katonda tayagala kufiirwa mwoyo wo kubanga muggwe mulimu omuntu atafa abeerawo okubeerera ow'emirembe n'emirembe oyo mwoyo katonda gwe yatonda mu bulamu bwo bayibuli ga twatondebwa mu kifaananyi kya katonda ekifaananyi kya katonda kye twatondebwamu ye mwoyo oyo atafa omwoyo oyo gwe tufaananya katonda mukama yeebazibwe nolwekyo tokkiriza kufa kusikira bulamu bwakuzikirira mukama yeebazibwe tokkiriza busika bwo kubeera kufa kwa lubeerera yesu agambye mwe muli baana mwe muli bakitammwe sitaani era mukola okwegomba kwa kitammwe sitaani mukama yeebazibwe tolina ng'ejjo ogenda kwewala kukola kwegomba kwa kitaawo sitaani muvubuka gwe mukama yeebazibwe okujjako ng'okkiriza yesu okuba ki omulokozi wo aleluya sitaani naye anoonya ab'okukozesa sitaani naye anoonya ab'okukozesa okwegomba kwe mukama yeebazibwe aleluya sembeza yesu olwaleero akulokole aleluya era yesu yabagamba nti oyo ku lubereberye ye mushi mukama yeebazibwe
Haleluya. Muli ba kitammwe Sitaani era mwagala okukola okwegomba kwa kitammwe. Oyo kuluberebere ye musi. Mukama yebazibwe. So teyanywerera mu mazima. Sitaani. Sitaani okuva ku luberebere ye musi. Era ye yagaana okunywerera mu mazima. Mukama yebazibwe. Sitaani yagaana okukola atya? Okunywerera mu mazima. Haleluya. Okuvira ddala ku lubereberye bwe yakema Adamu ne Eva. Mukama yebazibwe n'abajeemesa mu lusuku lwa Katonda. Kati oba Sitaani yakema Adamu ne Eva gwe gwani? Oba yakema balibe Katonda bye yasooka okutonda gwe gwani? Gwe gwani gw'atajeemesa? Naawe ajja kukujeemesa bw'otakkiriza Yesu okuba omulokozi wo. Era oli awo otambulira mu bujeemu bwa Sitaani. Era Sitaani akujeemesa buli lunaku. Mukama yebazibwe. Ebbanga ly'omala nga tokkiriza Yesu nga tolokoka. Oli eyo weewolereza kino na kiri. Mukama yebazibwe, abantu beewolereza. Mukama yebazibwe. Ebyekwaso bingi. Osenga osisinkana abantu. Buli omu ajja kugamba omanyi sinalokoka kubanga kino na kino. Ebyekwaso. Omanyi sinalokoka kubanga ate gundi yakola bw'ati. Obusongasonga. Kubanga ne gundi yakola bw'ati. Mukama yebazibwe. Ebyo byonna byewolerezo byaki? Bya Sitaani. Ate nga tebigenda kuweesa bulamu butaggwaawo. Haleluya. Wekkiriza Yesu olwaleero akulokole agaba obulamu obutaggwaawo. Ono omussi Sitaani oyo. Haleluya. Luberebere ye mulimba ye musi. Mudduke leero. Haleluya. Sitaani musi ne Yesu tatya kukyogera ne Sitaani musi. Yajja kubba kutta na kuzikiriza. Era Yesu wuuna akyogera wano. Muganda wange gwampuliriza. Sitaani teyakubba bubbi. Sitaani teyajja mu bulamu bwo. Teyajja mu nnyumba yo wammwe kubabba bubbi. Naye yajja n'okubatta. Mukama yeebazibwe. Sembeza Yesu olwaleero. Oyo okuva ku luberebere ye musi. So teyanywera mu mazima. Yagaana okunywerera mu mazima. Sitaani yagaana okumatira okuva mu ntandikwa. Katonda yamuwa byonna, n'amuwa ebitiibwa byonna, nga yakulira abasinzisa. Yali muyimbi nga n'omubiri gwa Sitaani gwonna. Kwega Sitaani yali music instrument. Yali kivuga. Nga byonna Mukama yakola atya? Yabimuwa. Naye yagaana okunywerera mu ki? Mu mazima. Mukama yebazibwe. Kati Sitaani obuyaaye tabukoledde mwaka gumu. Mukama yebazibwe. Kati Sitaani atabbidde mwaka gumu. Tayayusiza abantu nga bayayusiza mwaka gumu. Abantu tatandise kati okuboonoona. Mukama yebazibwe. Gw'onaamulema otya? Mukama yebazibwe nga tokkiriza Yesu kuba mulokozi wo. Haleluya. Sitaani yaliwo nga tonnabaawo gw'onaamuwona otya? Nga tokkiriza Yesu kuba mulokozi wo. Ono yagaana okunywerera mu mazima. Haleluya. Kiriza Yesu olwaleero akuyambe. Yesu akulokole. Yebazibwe. Yebazibwe Yesu. Oyo okuva ku luberebere musi. So teyanywerera mu mazima. Kubanga amazima tegali mu ye. Bw'ayogera obulimba ayogera ekiva mu bibye. Yebazibwe. Ekiva mu bibye. Mukama yebazibwe. Sitaani bw'ayogera obulimba ayogera ekiva mu bibye. Mukama yebazibwe. Waliwo abantu wano Sitaani ayogera naawe mu birowoozo byo. Mukama yebazibwe. Gwe buli Sitaani kyakugamba kyokola. Buli kyofuna mu birowoozo bye kyokola otya? Kyokola. Naye jjukira Sitaani ayogera ebiva mu birowoozo bye. Mukama yebazibwe. Oli awo mu birowoozo bya Sitaani mw'otambulira. Yakufuga. Haleluya. Kyobola mu birowoozo bya Sitaani mw'otomeredde. Obulamu mwe bukalubiridde. Mukama yebazibwe. Akugamba genda osamire. Essuubi liri mu kusamira. Neweyongera kwavuula na kubulwa mirembe. Mukama yebazibwe. Kubulwa tulo tokyebaka. Kkiriza Yesu kubanga Sitaani okuva ku lubereberye ye mulimba. Mukama yebazibwe. Okuva ku lubereberye ye musi. So teyanywerera mu mazima kubanga amazima tegali mu ye. Bw'ayogera obulimba bw'ayogera bulimba. Bw'ayogera bulimba. Buli Sitaani kyayogera ki? Bulimba. Ayogera ekiva mu bibye. Mukama yebazibwe kubanga ye mulimba era kitaawe w'obulimba. Sitaani ye mulimba era kitaawe w'obulimba. Mukama yebazibwe. Amiina. Mwe abaana abawala bakyabalimba nnyo abatali balokole, abakyagaanye okulokoka. Mukama yebazibwe. Kubanga Sitaani ye muki? Ye mulimba era ye kitaawe w'abaki?
w'abalimba mukama yeebazibwe so sembeza yesu owonye obulimba olwaleero kubanga yesu yekkubo n'amazima n'obulamu amazima gali mu kristo yesu yekka haleluya sembeza yesu owone obuzaale bwa sitaani ove mu buzaale bwa sitaani mukama yeebazibwe oli mu buzaale bwa sitaani mubonaabonera oli mu buzaale bwa sitaani mukaabira amaziga oli ku mpingo ze mwe wejjusiza mukama yeebazibwe sitaani yakuteeka ku kisenge oli ku kisenge mazima haleluya bakulaba wano otambula naye gwe omanyi w'oyita mukama yeebazibwe oli ku muliro sembeza yesu olwaleero akuwonye mukama yeebazibwe alina abalimba be eyo alina ensibuko ze ez'obulimba abasamize n'abafumu gwe gy'osiiba olemeddeyo bagenda kugamba kituufu ki nga kitaabwe ye mulimba era yensibuko y'obulimba mukama yeebazibwe sembeza yesu akuwa obulamu butaggwaawo haleluya yesu alokola era awonya kyomulaba erinnya yesu ddungi okwogerako mukama yeebazibwe kyomulaba omulabe sitaani tasanyuka okuleeta amawulire nga gano amawulire aga kristo yesu kubanga amawulire gano galabula yeebazibwe galabula banyibenjaga ne bagireka ne balokoka galabula abenzi nebwenenya obwenzi ne bakkiriza yesu okubakozi waabwe yesu n'abayamba mukama yeebazibwe erinnya yesu tolizanyisa erinnya yesu bwe libuulirwa kati nga bwe tulibuulira waliwo abantu abalabulwa waliwo abantu abayambibwa mukama yeebazibwe erinnya yesu lyaweebwa obuyinza muggulu ne mu nsi mukama yeebazibwe erinnya yesu lisinga amannya gonna ag'omu nsi lisinga amannya ag'emizimu mukama yeebazibwe sembeza yesu olwaleero akulokole yesu akuyambe musajja gwe mukazi yesu akuwonya obulimba bw'abafumu n'abalogo mukama yeebazibwe yesu akusumulula eyo gye wasibibwa mukama yeebazibwe yesu akuwonya abalogo b'ensi eno ejjudde emitawaana sembeza yesu olwaleero akulokole tetuyinza kusirika tetuyinza kulekerawo kwogera kubuulira njiri mu linnya lya yesu mukama yeebazibwe kubanga yesu yesuubi yesu yasobola okuwa ensi essuubi ensinga eweddemu essuubi ensinga neraliikirivu abantu nga beeraliikirira enkya bwe banaabeerawo bwe banaalya enkya mukama yeebazibwe sitaani kyasobola okukola kwe kutambuliza abantu mu bweraliikirivu mu nnaku ensi buli lwebeera ku bunkeeke mu bweraliikirivu yesanyu ya sitaani kubanga yeyajja kubba kutta na kuzikiriza mukama gw'omukisa muganda wange haleluya yesu kyavaga nti temweraliikiriranga byankya simanya tunaalya ki tunanywa ki mukama yeebazibwe era yagamba nti omuntu ayinza kweyongerako ki bwe yeeraliikirira ani kummwe ani mu nsi yali yeeyongeddeko nga yeeraliikiridde taliiwo mukama yeebazibwe taliyo mukama yeebazibwe yesu naga nti temweraliikiriranga haleluya bwe tubuulira enjiri eno abantu okweraliikirira kugenda sitaani aswazibwa n'emizimu gye mukama yeebazibwe haleluya abasajja baagaana peetero okwogera ku yesu mukama yeebazibwe abasajja okuva edda nedda sitaani nga tayagala linnya lino kwogerwako sitaani nga tayagala njiri eno kukola etya kubuulirwa mukama yeebazibwe era twebaza katonda wa uganda nti enjiri ebuulirwa mukama yeebazibwe kankubuulire simanyi abantu bameka abandibadde mu makomera abantu bameka abandibadde nga baasibwa olw'okuteesa kwa sitaani olwa pulaani ya sitaani naye abantu bwe babuulirwa enjiri bakyuka abantu beenenya ebibi byabwe ne badda eri katonda ne baweereza katonda mukama yeebazibwe kyobola sitaani tayagala linnya lino kukola litya bwe tubuulira enjiri abamalaaya bakendeera ku nguudo eyo mu bikuubo eyo mu buzikiza eyo gye bakola batya gye beetundira kubanga erinnya lya yesu lirabula lirina amaanyi haleluya nolwekyo kkiriza erinnya lino olwaleero olokoke mukama yeebazibwe twogera ku linnya erisumulula abawambe mu busibe obwa buli ngeri erinnya yesu lisumulula abantu mu busibe bwonna mukama yeebazibwe waliwo abantu nga wasibwa mu mwoyo mukama yeebazibwe teri kyabulabe nga kubeera awo ng'obulamu bwo obw'omu mwoyo busibe mukama yeebazibwe
abantu abasinga bamanyi makomera gano ag'omubiri gano simanya nalufeenya kigowa mukama ne waliwo amakomera ag'omwoyo omuntu asobola okubeeraawo ng'alina byonna naye ng'asiibwa mu mwoyo omuntu asobola okubeeraawo nga gwomanyi kyoyitamu obusibe bwe buli mu mwoyo sitaani yakusiba mu mwoyo naye erinnya yesu lijja abantu ne mu busibe obw'omu mwoyo mukama yebazibwe abantu babeeraawo natta muntu munne n'amukuba ennyondo balabire oba oyo omusajja akubye munne ennyondo from nowhere mukama yebazibwe kubanga yasibibwa mu mwoyo mukama yebazibwe mu mwoyo omulebe sitaani yamumira mukama yebazibwe so bwe tubuulira erinnya lino yesu lirina amaanyi erinnya lino lisibulula abawambe kyobola abasitaani tayagala twogere ku linnya lino erinnya lino lirabula abantu lizibula abantu amaaso libajjako obuzibe bwa sitaani abantu libajjako obuzibe bw'omu kika kyewaabwe waliwo abantu wano ng'obuzibe bwewammwe bukyakuliko mukama yebazibwe oli mu nsi naye obuzibe bwewammwe obutamanya bwewammwe bukutawaanya sitaani yakuziba amaaso naye erinnya yesu yerisobola okukola litya okuzibula amaaso mukama yebazibwe tukkiriza yesu akuyambe olwaleero sembeza yesu olwaleero akuyambe musembeze yesu kristo amina mukama yebazibwe sembeza yesu haleluya bukkiriza yesu oyambibwa mazima bukkiriza yesu osobola okubeerawo mu nsi osobola okubeerawo mu mirimu gyo mukama yebazibwe mu kabizinesi kaawo nga weesiga yesu abalala gye balogera abalala gye bafuuyira emmindi mukama yebazibwe nga gweoyita yesu mukama yebazibwe otuuka ne bagaa kamulokole kaako kazze kamulokole ako kazi omanyi kusi kalogo tekaloga nga ffe mukama yebazibwe mulokole ayinza n'okuba yatusiraanya mukama yebazibwe bw'otegeera yesu aleluya otegeera pawulo yagamba olunaku lumu nti twamala kulokoka ne tulyoka tutegeera mukama yebazibwe so sembeza yesu olwaleero akulokole yesu alokola era awonya mukama yebazibwe kakusomere wano olunyiriri mukama yebazibwe ebikola bya butume 18 mukama yebazibwe kyawandiikibwa nti ne babalagira balemenga okwogera n'akatono mukama yebazibwe ne babayita balemenga okwogera n'akatono newankubadde okuyigirizanga mu linnya lya yesu mukama yebazibwe bano abasajja baabayita mukama yebazibwe ate nno nga babayita ba buyinza okumanya sitaani yakyawa erinnya yesu kubanga sitaani amanyi obukulu bw'erinnya yesu sitaani amanyi obukulu bwa yesu sitaani amanyi nga yesu bw'abuulirwa ayera abantu mu masabo n'abajjayo n'abazibula amaaso mukama yebazibwe ne bafuna ekitangaala yesu n'abafuke kubanga bayibuli kati yesu kyekitangaala ky'ensi gwe musana gw'ensi mukama yebazibwe mukama yebazibwe okujjako ng'ofunye ekitangaala kino yesu okujjako ng'ofunye omusana gw'ensi guno yesu ekizikiza tekiyinza kukoma kufugira mu bulamu bwo sitaani kyekizikiza mukama yebazibwe bamudduka buddusi wulira abasajja baabano abasajja babuulira enjiri abasajja basazeewo okulabula abasajja n'abakazi basazeewo okulabula amawanga basazeewo okulabula abantu buli muntu yenna okutegeeza abantu obubi bwa sitaani mukama yebazibwe ne sitaani byasobola okukola abantu byasobola okutuusa senga omulemerako mukama yebazibwe baabano balabula aleluya ne babayita ne babalagira balemenga okwogera n'akatono newankubadde okuyigirizanga mu linnya lya yesu lwaki babagana okuyigirizanga mu linnya lya yesu lwaki babagana okubuulira yesu mukama yebazibwe lwaki tebabagana kunywa njaga lwaki tebabagana kukola bwa malaaya lwaki tebabagana kwetunda mukama yebazibwe aleluya kubanga bamanyi kubanga bano abaali babagaana nabo kitaabwe yali sitaani era nga bakola bya kitaabwe sitaani mukama yebazibwe aleluya nga waakiri okulabula abantu ku bubi obuli mu kunywa enjaga ku bubi obuli mu kunywa ebiragalalagala ku bubi obuli mu kubba waakiri babagaana okubuulira mu linnya lya yesu mukama yebazibwe naye ffe tuzze okukubuulira tuzze okukulakula muganda wange aleluya tuwaguza
netuyitawo kuno kinja kubulira yenjiri eddakiika 3 waliwo omusajja n'omukazi Katonda bayagala okulokola bayagala okutaasa bayagala okusumulula mu busibe bwewabwe Mukama yeebazibwe wulira abasajja baabano babagaana okubuulira mu linnya lya Yesu aleluya olw'19 naye Peetero ne Yokaana ne baddamu ne bagamba nti obanga kirungi mu maaso ga Katonda okuwulira mmwe okusinga Katonda mwogere. Mukama yebazibwe. Peetero yagaana n'abagamba nti bwe kibanga kirungi mu maaso ga Katonda ffe okuwulira mmwe batugaana okubuulira enjiri okubuulira mu linnya lya Yesu musobola okwogera awo mwogere. Mukama yebazibwe. Aleluya. Naye lwaki babagaana okubuulira mu linnya lya Yesu? Weebuuze ekibuuzo, lwaki bano abasajja baali babagaana? Mukama yebazibwe. Lwaki omubuulizi w'enjiri bamugaana okubuulira enjiri? Lwaki omubuulizi w'enjiri bamugamba vaawo otutaataaganya? Omubuulizi w'enjiri akutaataaganyizaawa akuggyako ki? Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Bw'obanga gwe tokola bya kitaawo sitaani, bw'obanga sitaani si ekitaawo, lwaki ogaana omubuulizi w'enjiri okubuulira enjiri okulabula abantu? Mukama yebazibwe. Ku kabi akali mu kufa nga tolokose. Mukama yebazibwe. Haleluya. So tubuulira Yesu alokolera awonya mu linnya lya Yesu mwetulabulira abantu. Haleluya. Mukama yebazibwe. Olw'19 naye Peetero ne Yokaana ne baddamu ne bagamba nti obanga kirungi mu maaso ga Katonda okuwulira mmwe okusinga Katonda mwogere. Mukama yebazibwe. Haleluya. Senga kyali kirungi mu maaso ga Katonda okuwulira abantu abatayagala njiri, abatayagala kubuulirwa njiri, abatayagala abantu balala babuulire njiri. Mukama yebazibwe. Senga enjiri twagivaako dda. Mukama yebazibwe. Naye kubanga okubuulira enjiri kya muwendo mungi. Bibega nti ng'ebigere birungi ebyo ebireeta amawulire amalungi. Mukama yebazibwe. Amawulire amalungi yene enjiri gye tubuulira. Ne Katonda abiyita bigere birungi ebikola bitya? Ebigibuulira amawulire ago amalungi. Olwabiri, kubanga ffe tetuyinza kulema kwogeranga bye twalaba bye twawulira. Mukama yebazibwe. Ani ayinza okulema okwogeranga byalaba ne tula? Mukama yebazibwe. Ffe tulabye bingi. Mukama yebazibwe. Ffe Katonda atujje wala tuwulidde bingi, tulabye obukulu bwa Yesu. Mukama yebazibwe. Yesu Kristo yatulokola n'atuwa essuubi ery'obulamu obutaggwaawo. Mukama yebazibwe. Lwaki tusirika? Lwaki tulema okubuulira enjiri? Mukama yebazibwe. Abantu bwe bategeera Katonda, abantu bwe badda eri Katonda, ensi zitebenkera, ensi ziba n'emirembe. Mukama yebazibwe. Okuttingana mu bantu kukendeera kukoma kuvaawo. Mukama yebazibwe. Kyetuva tubuulira enjiri. Haleluya. Waliwo abaana olwaliro mu makanisa baali babbi, baali banyu ba myenge, baali batemu. Mukama yebazibwe. Naye bwe baawulira enjiri ne balokoka ne batuuza nniya mu Kristo Yesu, olwaliro baweereza ba Katonda. Mukama yebazibwe. So naawe olwaleero kkiriza Yesu akulokole, agenda kukuyamba nga bw'ayambye abalala, ate si gwe gwagenda okusooka okuyamba. Mukama yebazibwe. Sembeza Yesu olwaleero. Yesu alokola era awonya. Kati bw'obeera eyo ng'owulidde ekigambo kino muganda wange, ng'owulidde enjiri eno okuva gye twatandikidde okugibuulira, kale ne bw'oba ggwe wakajja otandika okugiwulira era owuliddeko ky'owulidde. Mukama yebazibwe. Weebuuza ekibuuzo, naye kiki ekindobera okulokoka? Kikiyinza okuwuliranga enjiri eno ebuulirwa, enjiri eno eya Katonda etubuulirwa n'ekigendererwa eky'okutulabula tudde eri Katonda, tukomewo eri Katonda, tuleme okufa okugenda mu Geyeena. Kiki ekindobera okulokoka? Mukama yebazibwe. Haleluya. Niwe kaba kati abasamize ke baakuwa, akati ako kali kulokola. Mukama yebazibwe. Akati ako kali kuwa obulamu obutaggwaawo ng'ofudde. Mukama yebazibwe. Amiina. Ne bw'oba mukazi oyo gw'oyagala ennyo, oba omusajja oyo gw'oyagala ennyo, alikuwa obulamu obutaggwaawo ng'ofudde. Ne bw'eba bizinesi ekyoyagala ennyo nga yekulobera okulokoka, erikuwa obulamu obutaggwaawo. Mukama yebazibwe. Haleluya. Sembeza Yesu olwaleero. Sitaani mugaye nti ekimala kimala. Weewaawo. Haleluya. Mukama yebazibwe. Sitaani mugambi nti kikola ki? Ekimala kimala. Ekimala kimala. Sitaani
wamukowe mukama yebazibwe sitaani badduka batya badduka mudduke mukama yebazibwe aleluya nolwekyo kkiriza yesu olwaliro okulokoka kyangu nnyo okulokoka bayibuli egamba nti omuntu okuwoba obutu akkiriza na mutima gwe n'atula nakamwaka okulokoka mukama yebazibwe bakwatuzza ebintu bingi mukama yebazibwe akamwaka ako koolaba okwogeza ebigambo ebisana n'ebitasaana bingi byoyatudde ku bulamu bwo ate sitaani n'abinyweza abamu ku mmwe byemweyatuliddeko byemweyogerako buli lunaku bibasibidde ne mu mbeera mwe muli nze byagaana kubanga bayibuli ega nti akamwa katonzi olulimi lutonzi weewaawo mukama bayibuli ega nti abaagala olulimi bagirya ebibala byalwo mukama yebazibwe omuntu osobola okwerogana olulimi lwo kubanga it's biblical kyawandiikibwa kya bwakatonda omuntu osobola okubeera kyeweeyogerako mukama yebazibwe bingi sitaani byakwogeza ebiri negativu mukama yebazibwe era nebikubeerako era obiri kubanga obyeyogerako buli kiseera obeera mu lwakinze nga tulabye ennaku yefe abazzukulu ba gundi anti munange okitegeera mukama yebazibwe kati olwalero akamwako kasamye oyatule obulokozi oyatule yesu mukama yebazibwe yatula nti sigenda kuddamu kunywa mwenge nze sigenda kwonooneka nga kojja waffe oli yayonooneka mazima oli emizimu gy'omwenge gwe gyawasa nze ngenda kulokoka mukama yebazibwe buli kigambo kyoyogera okibeera buli kigambo kyoyogera kikubeerako mukama yebazibwe olulimi lwo lutonzi mukama yebazibwe amiina yatula n'akamwako mu linnya lya yesu nti wanonvaawo siwe ngenda okumalira mukama yebazibwe sigenda kubeerawo mirembe na mirembe lwaki ebikuza emabega byo bikwanguyira okwatula okuyisa mu kamwako n'obyogera mukama yebazibwe weebuuza ekibuuzo ekyo ebikutwala mu maaso toyagala kubyatula toyagala kubyogera byo bikukaluubiriza bikuzitoowerera mukama yebazibwe n'olwekyo bayibuli ega nti omuntu wakkiriza n'omutima gwe era natula n'akamwake ng'akoze atya ng'aweredde obutuukirivu mukama yebazibwe olwaleero akamwaka ako manyi kayatula ebigambo bingi mu basamize eyo gye mwagendanga gye mwatwalanga enkoko zammwe embuzi mukama yebazibwe era ebigambo bye wayogerera eyo mukama walowoozanga nti oyita bukisa kumbe byakusibako busibe byakusindika mu busibe mukama yebazibwe so ebyo byonna bisobola okuvaawo n'endagaano gy'okola olwaleero kristo yesu oliko endagaano wenna weetooloddwa ndagaano mukama yebazibwe wakola endagaano n'emisamba n'emizimu mukama yebazibwe n'emyoyo emibi mukama yebazibwe so naye olwaleero osobola okuva mu ndagaano ezo zonna zeweeyatulirako ze baakwatulirako ze baakusibamu mukama yebazibwe ng'oyatula erinnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu aleluya kati buli agala okulokoka ogenda kuddamu essaala eno ogenda kuddamu essaala eno ng'oyatula n'akamwako mu linnya lya yesu aleluya tokkiriza kuddayo mu masabo tokkiriza kuddayo mu masamize kwatula bya sitaani kwatula bya kizikiza mukama yebazibwe yatula yesu ekiba kibe salawo yatula yesu ekiba kibe mukama yebazibwe onegge yeena mukama yebazibwe kale gamba nti ayi yesu olunaku olwaleero mpulidde ekigambo kyo era nkitegedde nga ge mazima bulijjo ge neetaaga katonda wange nsaba ondokole nkwatirwe ekisa wagamba bwe mulimanya amazima n'amazima gali bafuula baddembe amazima gokka getutegeera gegatufuula ab'eddembe olwaleero yesu tegedde ng'oli mwana wa katonda era wafa ku musaalaba katonda n'akuzuukiza mu bafu yesu gwe bulokozi era obulokozi buli mu ggwe si mu kintu kyonna si mu muntu yenna obulokozi buli mu ggwe kristo yesu nsaba onsonyiwe ebibi byange onaaze n'omusaayi gwe yesu nange naatukuzibwa nange naatukula mu linnya lya yesu
nsonyiwe ebibi bye bankolera ne bye neekolera mu mwoyo ne mu mubiri bye nzijjukira ne bye sikyajjukira byonna gye nabikolera ne byonna gye baabikolera Mukama bye nzize nkola ne bye bazinga bankolera mu mwoyo ne mu mubiri Mukama byonna binsonyiwe onaze n'omusaayi taata amannya gange gawanduukululeyo mu bitabo byonna ebyokufa ebyokuzikirira ebyokulaba ennaku ebyobulimba gye gawandiikibwa ebyobusamize ebyawo mu bafumu eby'omu bufumu eyo Mukama mu masabo yonna gye naleka amannya gange mu bitabo by'abasamize mu bitabo by'obwavu mu bitabo by'obwamalaaya mu bitabo by'obwenzi mu bitabo by'okukaaba mu bitabo by'okubonaabona Mukama mu bitabo by'enfuuzi Mukama nzijaayo mpanduukululayo ompandiike mu kitabo eky'obulamu obutaggwaawo era olunaku lumu Mukama bwe ndifa ng'abantu abalala bonna bwe bafa n'enkomawo eri Katonda eyantonda mu Kristo Yesu mwe ndikumerawo kyawandiikibwa nti ali mu Yesu ne bw'aliba afudde aliba mulamu emirembe n'emirembe. Olwaleero Yesu kukkiriza mutima gwange era nkwatula n'akamwa kange kano nga sikakiddwa wabula olw'enjiri eno ebulidde olw'amazima gano gentegedde ndokose Yesu weebale kundokola weebale kumponya sitaani n'emizimu gye weebale kumponya mitawaana gya nsi kubanga bw'obeera mu ffe tuwangula byonna. Kyawandiikibwa nti ali mu ffe w'amaanyi okusinga ali mu nsi. Haleluya. Mukama tumwebaza buli azzeemu essaala eno omaze okulokoka bwe tutyo bwe tulokoka. Okulokoka tekulimu nnyo sayansi. Mukama yebazibwe tekitwetaagisa kwambala maganduula kwambala ngoye ziri ze baayambalanga edda gye twabeeranga eyo ne tulyoka tulaba Katonda nti ali awo ateredde entenda ze. Mukama yebazibwe apaana Yesu akulokodde muganda wange kozzeemu essaala eyo. Sitaani oba ayagala oba tayagala obulokozi oli nabwo. Bunoonya kkanisa y'abalokole ekkanisa entuufu ekkanisa eri ku musingi gwa Katonda esomesa ekigambo kya Katonda abategeeza byabwe otandika okukuŋŋaana nabo olugeri nolukuse ndi bulokole nalukokedde ku njiri eno ebuulirwa ku nguudo. Mukama yeebazibwe era tukubikka musaayi gwa Yesu era tulangirira omukisa mu bulamu bwo. Omukisa gwa Katonda Bayibuli gati gwe gugaggawaza so tegugattako buyinike. Omukisa ogwo gwere omukisa oguliko obuyinike ogwa sitaani. Omukisa gwa Katonda gwegazaanye mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda. Ate tukyaliko obudakiika wano naawe atalokose oba naawe atandika kati obutandisi okuwulira enjiri eno omukisa weeguli osobola okujja nogaa pasita ndikala kulokoka. Abalina ebizibu mujje tubasabire mu linnya lya Yesu. Twakusomedde ekyawandiikibwa Bayibuli nti Yesu Kristo Omunnazaaleesi Katonda bwe yamufukako amafuta amaanyi n'Omwoyo Mutukuvu n'atambulanga ng'akola bulungi bonna ababanga bajogebwa sitaani. Kati tokkiriza kusigala mu jjogo lya sitaani. Toddayo kwebaka na jjogo lya sitaani. Jangu tukusabire mu linnya lya Yesu. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Nga bw'obadde opalapalanya n'oyiteeyo mu bisiriko obukubo obutono n'obunene onoonya omusamizi omu gwe bagambye nti yasinga okukola yazze jjo wano oli takola ne bakola. Mukama yeebazibwe kati palapalanya ojje wano tukusabire mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Yesu alokola era awonya. Yesu alokola ennyoyo ate awonya n'okuwonya. Mukama yeebazibwe. Oyina sitaani akukooyeseza n'ekintu ekimu. Waliwo ekintu ky'okooye waliwo ekintu kye weetamwa. Mukama yeebazibwe kyokola ekyo tokyagala owulira wakikoowadde naye kikola bannaakola ntya okomawo n'okaaba n'okaaba. Waliwo kye wakoowa ky'otasobola nakunnyonnyola mwami wo oba mukyala wo. Mukama yeebazibwe olaba kiswaza n'okuswaza tosobola kukinnyonnyola muntu ekyo Yesu akimanyi era asobola okukikola okukikuwonya. Mukama yeebazibwe. Tobeereeyo mu bufuge bwa sitaani tobeereeyo mu nnaku ya sitaani tokkiriza kujogebwa. Mukama yeebazibwe. Tobeereeyo ebintu bituuka teweeyongerako. Mukama yeebazibwe. Teweeyongerako sitaani yakuteekako ekkono. Mukama yeebazibwe. Sitaani buli kimu ekikya kirina mu kontro
je yakufunza sente zofuna ziri mu control ziri mikono gye tofuna zisukka ku ezo zaagala ofune yakusiba n'omwoyo gw'ekkomo mukama yeebazibwe aleluya tosuka ku kapita oyo ekituufu wooli toyagalawo wakoowawo weegumya bwegumye nawe awo wooli sewandyagadde okukola ki okubeera jangu tusabe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tokwatibwa Yesu nsonyi mukama yeebazibwe nga abantu bamanyi abantu beekaza mu nsi kankubuulire ate abantu beekaliza mu sitaani abantu mu sitaani tebaba na nsonyi mukama yeebazibwe kati sitaani neewonya nti akaza abantu n'abambaza obukalu olina akala eriiso olina akoyagala ekiswaza mukama yeebazibwe naye nga yeetalaba nti kikola kitya tikiswaza haleluya mukama yeebazibwe so kkiriza Yesu olwaleero akulokola omukulu omuwulirize oba alina kyaggamba mukama yeebazibwe so mukama yeebazibwe jangu tukusabire tugamba nti abasajja bakatonda babadde wano ne balema n'okutusabira aleluya sente za Yesu mukama yeebazibwe jangu eri Yesu omukyalo oli ow'ekikulukuto bayibuli egamba nti yawaguza mpolampola yali akooye bayibuli egamba nti omukyalo yatengejja n'ekikulukuto mukama yeebazibwe amiina bayibuli ekiseera ekituuka nakkiriza n'agamba nti ne bwe nnaakoma bukomi ku lugoye lwa Yesu ku munakiro gwa Yesu n'awona mukama yeebazibwe naawe by'olimu obikooye haleluya ekituufu by'olimu okoze otya obikooye sembeza Yesu olwaliro yangu tusabe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu haleluya mu linnya lya Yesu tujja kubasabira essaala mwenna awamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu bayibuli ega nti mugendanga mu kitundu ne babaaniriza mukama yeebazibwe ekitundu ekyo mubasabiranga omukisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu haleluya kankubuulire abalogo basobola okuloga ne baloga ekitundu kyonna era bwe bakusanga nga tobikiddwa musaayi gwa Yesu nga toli mu Kristo Yesu bakuloga ne baloga ne ka bizinesi ko mukama yeebazibwe kati abantu babeera mu bitundu nga baasibibwa eddogo ly'omu bitundu nga abalogo mu bitundu bakola batya babasiba mukama yeebazibwe okukola ebintu bitambula ennyumba yalemera ku musingi tosukka magoba ga mutwalo mukama yeebazibwe naye nga ate wandyagadde okukulaakulana okugenda mu maaso mukama yeebazibwe naye Yesu alokola era awonya mukama yeebazibwe amiina buli ayagala okumusabira jangu tusabe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu haleluya ate tannaba kulokoka naawe kkiriza Yesu akulokole maama atunda ebyokulya walokoka haleluya sembeza Yesu abalogo bakuloga ne baloga n'emmere yoze kankubuulire ate abalogo tebasaasira tebalina gwe batya kuloga omulogo tasaasira ate omulogo buli muntu amusala mu maaso gwaloga mukama yeebazibwe oyinza okuba nga gwomu ku baalabikira obubi abalogo mukama yeebazibwe mukama yeebazibwe so oba olina ka bizinesi katono oba bizinesi yo nnene ayinza n'akatono ako koolina kakola katya kamuluma kubanga sitaani yajja kubba kutta na kuzikiriza mukama yeebazibwe waliwo abakazi nga babaloga lwa bupina bwabwe kubanga mukama oli yamuwa akabina nzima atambula abigula lwaki abigula oyo lwaki ye mweru lwaki akalina nga tebakola batya olinga akabina keke kamuloze mukama yeebazibwe oyo gwe bayita omulogo lwaki abaana be bagezi omwoyo gw'omulogo mubi nnyo mukama yeebazibwe kati gwe oli awo oyagala kugenda mu basamize oyagala kugenda mu bafumu ate naawe bongere okukuloga abantu abamu gye wagenda okuwona ate gye bakulogera mazima wamama oyagala kusabira amiina kale tujja kubasabirira yonna gye bali ebazibwe amiina abantu abamu baba bakyalimu ensonyi bambi mukama yebazibwe kale kati tugenda kusabira abantu mu linnya lya Yesu haleluya bayibuli kati Yesu yatambulanga ng'akola bulungi amiina kale abaagala okubasabira amiina kwita iwagazi nnyo mwamuta kwitayo genda kulagirira bulagirizi haleluya baliwo abaagala okubasabira
ate tunabasabirira mu butale bwabwe mu maduuka gaabwe eyo. Amiina. Tokwatibwa Katonda nsonyi. Bayibuli ga nti bw'olinkwatibwa ensonyi mu maaso g'abantu nange ndikwatibwa ensonyi mu maaso ga Katonda. Mukama yeebazibwe. Katujje tusabire ono katujje. Omukyala mumulagirire bambi.